Ah, tuli butereevu, abantu batulaba. Erinnya lyange nze Sonko, ndi ne Maama Ragadi Origino. Aha, kati Aluna oliwa Mariyamu abewaka Entebetebe mugamba mutya? Naye waliwo abamu abeera batulaba nga tebamanyi bulungi Maama Ragadi ki gwe boogerako. Ragadi omuyimbi, waliwo omulala. Eri ewaka bamumatira. Eh. Bagambe nze Maama Ragadi oli. Tebamanyi nti fe tuli baganda ba Faluku Madaala Rooftop. Fwe twajuza dda famire bagiyita Geoffrey Lutaaya. Eh. Ya sente famire togiyingiramu mwana nga tolina. Eh. Era ogiyingiramu mwana ng'olina amazike. Eh. Nga tolina vaayo jayo enakuyo togikuba banno. Balangire. Nonya banno. Nonya bofaanana. Waliwo abeera yeebuuza gamba bajja tebere Maama Ragadi. Ragadi ono omuyimbi akuba omuziki bujja tebamanyi mama we yaani. Ah, bantu babo bakakase. Omuziro omanyiyo gye bayita ekimanya dde ggwe tamanyira kusoma bipande akoma wano ku ttaawo. Eh. Kati okumanya tategeera bulungi, obwongo tebuwera. Ani? Oba bamuzaala 28 29 mwezi gwa Febwali gwa bisiraani. Kati oyo omwana obwongo buba buwera. Ani? Leka abategeera bakulage. Bayita juzi Eddie awo yakulawo ennyumba, twali wali Kasozi ewuwe. Ne mugamba Maama Ragadi abalina t-shirt ye akyagiyina, n'angamba mundabire, simanyi obugambo oba kaki. Eddie yawe muganda Bobi Wine. Famire eno bagiyita Beeka wali ku mobile money. Okitegeera mwana? Famire Geoffrey Lutaaya era yagenda okuwasa Irene Namatovu ng'amanyi akirina. Eh. Toyingira ngabi nga tokirina. Eh. Eh, ojja kkiriza ate ojja kakasa. Obubaka bwa Eddie yawe. Wetuli wetuli mwana. Eddie yawe. Ffe birungi ebyaffe biri mu maaso. Laba nno ono alinga ekidomola kinazigwe. Eddie yawe mukulu, Eddie yawe mukulu wa Bobi Wine. Yakamala okugula wali ennyumba ye Kasozi. Waba njagala ajja kundaba. Okula ne wa Kabaka. Akalo kali akagwa aliko okwo wano eno. N'akubuuzaako era nzijukira n'akulekerayo effuta. Naye njagala tubeko obubaka bwe tumuweereza. Eddie yawe. Omwagala. Mukwano gwange. Eh, eh, oba Eddie yawe omwagala mumunyigire ku simu ye temugimanyi. Ate gwe nga gwe muweereze ku bubaka naye abayo. Nze mwana ndi kenge kange bakayita X5 batano bafu. Famalika Samu. Bawanika eccupa bagasiya buloola abo. Saagala kumanya. Mugulu taliyo mwenge. Tuli ne maama wa Ragadi. Bategezi maama Ragadi. Emagombe teri bbaala. Yo, bategezi. N'ebibuuzo byange obyebala, mato biddamu bulungi. Maama Ragadi. Bategeze, bategeze, bategeze. Ebibuuzo byange ng'obyebala. Akenge kakano. Bakayita X5 batano bafu. Naye wegemezezza COVID. Bwe mubeera nga muli batano, omu n'afa, osazaamu ka X. COVID. Eri mutuufu. Masiki tolina masiki Maama Ragadi. Mubafunze siriimu. Nze mbasiza ebiri emagombe mube mugendeeyo. Nava emagombe 3 miliyoni. Maama Ragadi, sooka owulirize. Sooka owulire. Ate asobedde. Maama Ragadi. Maama Ragadi. COVID, wegemezezza COVID. COVID. Ebyokukola njagala mitwalo Oddu- 5.